olumba nyingiddewo mu mikwesese aziyizo obwedandyeyo nga ganjo kyabana ngenge mboba natuuka ddirwa kuba emirimu negikolaki neginkwatakwata naye nga ŋŋamba leero nina ogatuusa oba ki oba ki mbadde nkulinze nga nange obadde angezako gasa omulamu agamu naye nga obadde ogezako bbawa ati nga sikulaba nga nziruka olwonzija okay wasiibye otya wasuze otya nomunaffe atuwuliriza olwo tuba tuyingiddewo n'agayosha oba agakola gati agali kuwasha agayiika agabimbye pozi n'ekirala teweerabira munnange ng'olunaku lw'omwagalwawo olw'amazaalibwa lutuuse you can send me a message ku whatsapp bweza oba ekifaananyi oba akavidiyo n'obubakawo munnange bwaliagadde tutuuse ku mwagalwawo nze ayo wammwe nga nze mbategeeza ensonga eyo temwerabira kusharinga subscribe and comment. We love you all. Nekabeera ako tokerabira getting notified anytime we post. All right. Yeah. So important. Weekend vibe. Masavu. Ngugambye. Weekend. Masavu atenga goja. Mwemuli bebavumye. Mwemuli abekoze ebintu. So it was ejo. Abekoze ebintu kyate. Ejo. Dexter waffe awawana ndi nako butambi ku mutimbagano naye ngayingiddewo n'ekitanda ku stage ate ekitanda yali yakibasuubiza yagamba juzi nti bannayuganda ndaba Ugandan audience loves love so expect a bed on stage and lots of fun omwana n'akibawa omwana twabadde tuliawo nga Rita Dansolo atuuse ndowooza Rita Dansolo yamwetegekeramu akaguli so kuleke bakoze mu rehearsals ki no tebasobbanga bakoze just bagirirawe Rita Dansolo ndowooza bulijjo agamba wojjira Dexter nkuyina naye naaba sikufunidde mu kafunda ku stage nja bikola byonna omwana nasooka n'atiribisa amusudde wansi amusudumuludde amasaati naye yeyambudde yazze ayambadde obugoye bwe buli obwalagirwa ng'ataddeko kigomesi gomesi n'agijjako abantu boogerako nga bagamba nti yakoze ebyambi n'aleeta n'empingu neyeteekako n'alyoka azina gonna amazina naye nga nigwaliko naye tatudde bonna baseegu betutte ku buliri beekoze eki my dear it was Dexter Dubs naye babadde mu love story badde mu erotic ndowooza bulijjo nze nagamba Rita Dansolo bulijjo agamba gwe kakasajja nkewulira kali gyakomyawo osanga tebavuddewo bombi yavuddewo yekka naye tomanya Rita Dansolo kitegeeza nti kati wano yakyasinza obuseegu namuwanikidde kuba obudde mpuli abantu bagamba nedda kale kimanya gravity bagambira bwere awo wenyini era abantu ne bagamba gravity amagezi ge muba musala kati kuba mwenna kati temulina njawulo na Dexter ekibaawula nti oli ayimba mu luzungu kati ndowooza nammwe ennyimba ezo muzikyuse muzize mu luzungu tugendera nabe babeera bamujja wayimba kibeera kitya mu luzungu sithemu simba nyimba tulukyuse kale enkudi baba bakyusa batya mu luzungu pineapple tubireke baba kakati omukulu Balamu awo wenyini ku kivulu ekyo nga kiweddewo yasinzidde n'apostinga ku X whatever ye Balamu Balamu ngagamba we should not promote and sponsor porn in Uganda. Let's preserve our culture. Nze kyendowooza Balamu basooke bagane bano abaana. Let's preserve our culture and invest that money in growing our
ennyimba decent local music sector. Gwe olaba ezo ennyimba bwe tugenda mu bivulu Kabyo yabase batta gwe n'owulira dole w'omwana nga bamuyimba eno ku radio ate ky'onoosanga mu kivulu kijja kuba kirala mu kivulu babeera a bit open. So there is that openness ng'abantu bali mu kivulu era nsuubira okuba nga bateekamuko obuwemuwemu kuva dda nno ennyimba za Mukaabya n'abalala bonna ku stage nga bw'ojja obbalaba naye era ebiseera ebimu batera okugamba nti ekivulu kigendagendamu abaana abatasukka myaka gye olaba kati nga Sindi bato ya Shiba ne Sindi yajja ng'alina oluyimba lwagenda okuyimba baluyita ani obasimanya ana ekigambo kiyayogera mu luyimba lwabyo kyali kizibu nnyo ne balugana tebalugana naye yabuuza nti nsuubire tewaliwo baana bato wano. Kati ekizibu ekiriwo kwe kulikodinga final yo ku studio ng'egenda kujja pakati wano bw'ogendako wali mu trading center owulira oluyimba enkudi ne bakuba ki ne bakuba buli kimu kye baagala oba kitegeera ate n'abaana babaawuka buli muntu yenna abaawulira n'olw'ensonga eyo bwe kiba nga kigenda bateeke kale gye batundira bugundi music naye walala wonna emizindaalo nga gitambula bagenda kuba drive nga bakuba ennyimba ezo balanga gravitas bwe bakuba empiso balanga ripazo kubanga balina okuba oluyimba lwoluliko bagenda kuba enkudi abaana bonna buwulira okitegeera kakati nsuubira okuba nti ekyo kyandibadde kale at least obuseegu babulagira mu bivulu byabwe so si wano. Naye era n'ebivulu abaana babiraba ku mutimbagano so kakati ensonga eyo Balamu yagibleminze kuba sponsors b'ekivulu ekyo the sponsors babadde bana ba Uganda Waraji aba Uganda Breweries n'aba Ireland okufeiringa okola ki okulaga ba company gitegeze madi yagro something balemereddwa okulaga international artist waabwe a proper Ugandan culture conduct ng'akola ki nga ali ku show n'akola byayagala. Balamu minisita w'abaana n'abaki n'abaliranyeewo kaakati eri musho wabaddeyo baana wabaddeyo ki wabaddeyo bantu but nze kyendowooza bwe bakitwalira ku leve eyambu okujjawo obuseegu wano okuyimba kibaddewo ezo nnyimba babadde baziyimba abantu n'obuseegu babadde babukola ku stage naye bano batuuse ekiseera oba bali desperate nnyo bano okukuba ennyimba direct okitegeera ng'ekintu nga bwakiraba bwatyo bwakiyita okitegeera kubanga n'akaana kagundi katuka n'okuba oluyimba mu rap kaani kano bakayita ani oba lwekyoki kalwekyoki bakayita lwekyoki abo ekyo mwana nti nze mulaba ng'omwana omuwala mama nyo ogamba ku buno obwana obuto kagamba mbu gulabira tanakyatayimbye ayimbye ku bijja bbini n'ayimbako kinayimba mu rapu zaako kwegamba ng'olabira naye tanakyatayimbye agezezzaako buli kimu okitegeera ate nga tabikkako yegwe rero chachi ya Pastor Kakande bagiguddewo gisuubizo gizimba ye bagigudde munnange ate ffe tunagamba ki naye yo Pentagon kakati ye omukulu lagati Pentagon kimanja kikolako emboozi Pentagon eribaayo lumwe okusinza ku stories emmanyaawo ettaka ebizibu biri ku ttaka sokolike ebizibu biri ku ttaka ku kyapa kati ate ne mu neighborhood gwabwe ogwo kyeyabakola okimanyi linda nja banyumiza story munnange ye ragadi ku nsonga eza gravity n'eriri puzzle agamba nti betagamba okwetondera public for their vulgar content tasobola kwetonda abo nga bonna balabe naye kubanga ne luna bugenda Emmengo yakikoze nga anoonya ki genda baga yakikoze anoonya amawulire kuba yayogedde naye ekikulu kyo kiri nti
bataddemu okunyonyola ne Lunabe agamba agenda kunnyonnyola mbanyonyole asuubira okuba ntagenda kunnyonnyola wabula you just admit timbutuufu lwedde ulemula tetugenda kuddamu naye bw'ogamba nti nedda bwenyimba enkudi kinyinyonyole bwenyimba oyagala nkubulire sad story about my life mbwa muniongo ulira naku zino kaliko to nduki oyagala nkubulire sad story about my life gwe ani yagamba lipato gali utauseka ngali mukugamba ani yali ku live ndowooza ngawulira abaana ngawulira kasita bagenda ekirabika naye ate era omukulu Lagadinga yagambye betondere public for their vulgar whatever ate n'agamba takkiriziganya nakyafina amasannyalaze ekyo kyayagala okuleeta ekyo babaninga okuddamu okuperforminga it is not fina amasannyalaze kizibu naye kenyininyini amazina ge geyalinga azina nago galinga bwegato ekikulu kiri nti si kubagoba mu business nze sikiwagira ekyobagoba mu business ekyokuba baninga sikola ki era ennyimba zaabwe ezo bwe baziyimba mu bivulu nze sibanenya kubanga ezo Lunabe bajja biyimba mu basenga nantume bategeka ne mu luzungu nakyo baali badde naye ani agenda ozikyusa Lunabe baba bamusi wabuyi naye kenyini babeera bamusi kati olaba babagenda mu basenga misomo gy'abasenga bakolya kimbo nga bategese basenga nantume Lunabe babeera bakabise bafunira ddala abantu kubanga ebikolayo ne mu bivulu bino katangalo ekya Dexter bwe kyabadde ekyo tekijja nnyo kubanga bali abantu babeera bakirabyawo ate era bagenzeeyo kilaasi eyo kiggweredde awo naye kati banno kati mpozi n'ababipositinga nabo baba banning nga babiwulirira ebyo ne babirabira eyo ne biggwera eyo anti kwegaba internet yo eva ebaddewo okimanyi nti internet amawulire agabukedde katukaku ekyokulabira wali ogenze ku muko gwa senga ogwabukedde mwaliwo ki era omwanawo waliwo omukyalo omu yaŋŋamba nti akaana ke kakwata amawulire nekadda muli nekasoma anoonyaawo ewasenga kakati ono agenda okutunula wasome emyaka gyalina tasomanga ku mawulire addawo asome kati lumwagala alabe omwana we byemutwalira obudde okusoma amawulire amakadde anti bakola mu dduuka kati geba amawulire amakadde agenda okusoma agamba wowe maama nnyabo nze nno nabeeranga mu Bugundi bani bana balinga bakola Mr. Haina naye kati okiraba yali gulire kyeri ateekamu ka section aka Mr. Haina teyali red paper ngagala empapula ezo eziri bwezito red paper buli kagundi aka Mr. Haina nkanoonya nkasome ndabe Haina yayogedde ki naye kati olaba kyembadde ngezako kugamba nti omwana bw'akwata amawulire agabukedde n'asoma kuba kati mu mawulire genda by'ennaku ezo mulimu nti ensulo y'amazzi simanyi ekola ki oyagala amazzi akola yes bibiri mawulire age Uganda wano mpapula z'amawulire kati abaana bajja bitwala babisome naye kati amawulire bagatunda buli wamu teri agana abaana tutuddamu basomesa lulimi naye wali owuliddeyo nga abantu bakikompeeringa nti amawulire goononya abaana kakati ne music bwatyo bwalina okubeera nti bano babikolera ku stage zaabwe yes bwe bigenda ku mutimbagano kuliko basenga nga bawemulira ddala buli kimu bakiyitanga bwe bakikola ki naye Katonda alaba nnyo kubanga era ne mu nsi ezimu omuntu okugenda okubikkula ekintu ekimu bajja kubuuza emyaka gyo n'ebirala kati era ebintu by'osaakinga omwana muto ne waba asaakinga ebintu by'asaakinga era biba byebyo oba kiyagala katuunize kati kizakuzanga shoyimu ng'agenza okusaakinga ebyasenga nantume anti kisinzira ku mwana abamu ab'ennaku zino balongoofumu okay omanye yakiguddeko weekend eno ye Ava Peace muwala wanti wakunyumirwa obuyimba bwe wangi singa mama shulayi muba muyitawulire wayita baby Ava Peace Ava Peace agenda apostinga eyo ku Twitter apostinga mbu I saw a video on TikTok, a man crying for an iPhone X.
crying for losing an iPhone X. Omusajja. Really, an iPhone X? What kind of fathers is it? Ngategeza batata kibano betulina abaana baffe abajja. Tukukabira gundi iPhone X. Tukukabira iPhone X. Bamsabudde. I don't know what happened to the phone, but ngoli akola ki. Ngakawa. iPhone X eri musene mmeka? Abiri mu 400 yoba 500. Like 500. Kati kati musajja abadde emuguzeko ng'akaaba. Simanyi. Tomanyi. Naye bw'abanga yabadde agikaabira. Ate nange nzira okuwagiramu ku gundi. Kwava piisi. Ate nga lwaki? Oli omunaaba omusajja by'atalina kukaabira. Wangi taata. Gwomanyi omusajja sente gye yazijja. Kati bw'aba agikaabidde. Asobola ogigulirawo. Mukyala we. Ebyo bidalamu. Kati emmotoka bw'ana atomeza emmotoka. Bidalamu. Era ava pisi bamuwereddewo ebipya. Oyo komenti yasinza okunsesa. Mugambye olw'okuba you lost something big like your natural color and kept quiet. Balowooza buli omwana asirika. Namugamba mbuka kigwe olw'okuba you just open your legs for and get everything you want. Olowooza buli omukyako. Just no abaana abadde bakambwe nnyo. Kale kwegamba simanyi context anti mwekiyabadde mwetuyinza kwajuwingira kuba tetumanyi exactly what happened. That is what she posted. Naye olwo yabadde ali mu kudiisinga musajja yabadde akaabira iPhone X. Ogenda emitwalo 4. Ate kisobola kuŋŋamba nti nno yeeka alina iPhone X. Sooka oleke gwewa iPhone kati kibula nkubuuza iPhone zeyogula sente mmeka? Nze nina iPhone. Tolina iPhone? Simu yange. Abandabe ku simu. Kandabe simu. Simu yange nze bulijjo ngirabanga iPhone, ndaba kamera nga ndabanga iPhone. Ndaba obeera oli weesulise kida. Kumbe Tekino. No. Tekino nti ngije zikolagana amaaso. Abaana bagambye bambi abasajja bakakalukanira akasente kaabwe. Baba yakakakalukanira n'afuna essimu muleke omusajja akaabe. Why do you have a piece? Do you kulemezaamu? Olwokubanga gwe naye lwaki togulayo iPhone? Banjagadde nkusike eriyo. Nina eyange iPhone future hubby ayina ojjugula. Future hubby. Kugamba gwe wena future hubby ali ng'olabye. Tengalabye ki? Ezo husband duties. Nasobola eyo gye nafuna ejja kola kimuyamba obuntuukako. Nze bulijjo mayo ina iPhone. Kati alina okunzira. Kyova okukuta nayo. I'm very proud of my phone, by the way. Okalabano. Kampi, si kampi. Nze waliwo nayeko nze nga nekubya empisa. Wallahi nakubirako lumu n'oŋŋamba essimu ebadde simanya tenyiga simanya. Bye.